Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala lino lye bayita olumbugu. Olumbugu nno ddagala ddala nnyo nnyo nnyo. Njagadde mbeere nga mbabuulira ku ndwadde zino ze luyambako kko. Singa obeera ozifunye osobola okukozesa olumbugu olwo, lujja kuba lukuyambira ddala bulungi nnyo. Ekisookera ddala lunywebwa, ekirala osobola oddukozesa mu nkozesa ey'okweyoteza. Noolwekyo tunuulire ki kye luyamba. Ekisookera ddala gwe wenna alina ekizibu ky'okufuluuta, gwe alina okufuluuta njagadde ofune eddagala lino ery'olumbugu. Funa olumbugu olwo nga bw'olulaba, okusinga funa mirandira, funa emirandira egyo egitambulira wansi mu ttaka, lukuuleyo naye okusinga funa mirandira egyo. Gwe afuluuta funa olumbugu, okusinga funa mirandira, teeka mu ssefuliya, ofune ebikoola bya kalittunsi n'obutititi, teeka mu ssefuliya, ofune akakomera ke bayita Christmas tree nako kafune, teeka mu ssefuliya omwo, ofune ebiwata by'amatooke, ebiwata by'owase ku ttooke, ebiwata ebyo nabyo teeka mu ssefuliya, ofune ekifumufumu nakyo kiteeke mu ssefuliya, ofune ebikoola by'emiyembe oba ebibajjo by'emiyembe nabyo teeka mu ssefuliya, ofune ebikoola by'eppeera nabyo biteeke mu ssefuliya. Kati ebintu ebyo nkusaba obitokose, bifumbe bijje bulungi. Bw'omala obbifumba ne bijja, tegeka ebbaafu biyiweemu, linda omukka ogw'amaanyi gukkakkana. We gukkakkana beera nga weebikkiramu wenna, osobola okweggyamu bulawuzi n'osigala eno waggulu ng'oli bukunya. Beera ng'okutama mu ddagala eryo, weebikkiremu ne bulanketi oba n'essuuka. Beeramukko, beeramu, beera nga weeyoteza. Gwe alina ekizibu ky'okufuluuta, okufuluuta kujja kuba kukkakkanira ddala bulungi nnyo. Olumbugu lulungi nnyo okujjanjaba okufuluuta singa obeera ogasseemu eddagala eryo eddala lye nkugambye. Ekintu ekirala olumbugu kye luyambako, mulimu abantu abaggwamu amaanyi mu mubiri ng'obadde olina ky'okola n'owulira ng'onafuye. Olumbugu luno emirandira gyennyini mikulu nnyo. Singa ofuna kalandalugo bulungi nnyo, kalandalugo ndowooza mumumanyi. Bw'ofuna kalandalugo n'ofuna n'olumbugu luno n'obigatta wamu n'obeera ng'obitokosa, osobola okubeera ng'onywako, ogenda kubeera ng'oddamu okufuna amaanyi mu mubiri. Olumbugu ng'olugasse ne kalandalugo bijja kukuyambira ddala okwongera amaanyi mu mubiri. Ekintu ekirala, mmwe abafuka ku buliri, naddala abaana abato nga mufuka ku buliri, eddagala lino lijja kukuyamba. Olumbugu lukulu nnyo ku mmwe abaana abafuka ku buliri. Olufuna, ofuna olumbugu okusinga emirandira egyo egy'olumbugu gye gikola. Funa emirandira egyo, beera ng'oteeka mu ssefuliya, tokosa, beera nga owa ku mwana oyo afuka ku buliri. Okufuka kujja kuba kumukenderako mpola mpola. Olumbugu lulungi nnyo ku baana abafuka ku buliri. Ekintu ekirala, ng'obadde olina ekifuba eky'amaanyi kye kikuleetera okubeera ng'ozibikira nga tosobola kussa bulungi, era olumbugu olwo luba lujja kukuyamba. Kati wano mu kulufumba walinga we nnasoose okukubuulira by'oteekamu, nga bye nnasoose okukubuulira ku gwe afuluuta, byonna obiteekamu okuggyako ebiwata by'amatooke, byo tobiteekamu, byo bireke. Kati ebisigadde biteekemu, beera ng'onywako. Nywa ku ddagala eryo, lijja kukuyamba. Gwe alina ekifuba ekyo ekizibikira ng'ozibikira, olemererwa okussa obulungi, olumbugu beera ng'ofumbiramu eddagala eryo nga bwe nali kugambye mu kusooka, lijja kuba likuyamba. Nywako era nga we weeyoteza, nywako ng'eno weeyoteza, kijja kuba kirungi nnyo. Okweyoteza okwo kulungi naye tokuyitiriza nnyo. Osobola okumanya nti mu wiiki neeyotezaamu emirundi ebiri oba omulundi gumu mu wiiki, era ojja kuwulirawo eky'enjawulo ky'ojja okuwulira nga weeyoteza eddagala eryo. Ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala tutunuulidde olumbugu lwero bwetyo bwe lufaanagana. Ng'oyagala lukujjanjabe bulungi olumbugu olwo, tunuulira nnyo emirandira obwo obulandira wansi mu ttaka. Singa kutunuulira nnyo mirandira gy'olumbugu, kijja kukuyamba ku ndwadde ezo ze nkubuuliddeko n'endala ze soogedde, olw'ensonga nti olumbugu luno ddagala eky'amazima. Ebintu ebisinga byonna wano mu Uganda gwe by'olabako ng'olaba omuddo ogwo, kimanye nti ddagala lituyamba mu mibiri gyaffe, lwakuba obeera tonnamanya nti luyamba kiyamba ki, kiyamba ki. Kati n'olwekyo n'olumbugu njagadde mbeere nga ndubalaga, mubeere nga mulweyambisa. Wano ekindeesezza olumbugu luno, waliwo abatera okunsaba ku ddagala ly'okufuluuta. Okufuluuta munsaba nnyo eddagala, ky'oba olaba nti njagadde mbalage olumbugu luno. Ku nsonga eyo ey'okufuluuta luyambira ddala nnyo nnyo nnyo. Gwe afuluuta beera ng'olukozesa, ekyo eky'okufuluuta kijja kuba kikkakkana. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbeere bulungi, mweraba.